Etabi ya Rotary Club ya Masekati ga Kampala nga ligatidde wamu n'Obwakabaka bwa Buganda. Sako ne kampuni ya Totale Bufalansa, basimbye emiti ku ssomero lya Nyenga Seminary mu ggombolola ya Mituba etaano Nyenga, mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erye Kyaggwe, mu kwefuba okutangira okusanyawo obutonde bw'ensi obuyitiridde okutyoboola olw'ensangi zino mu ggwanga. Bwabadde ayogerako ne BBS Terefayina, omwami wa Kabaka atwala eggombolola ya Mituba etaano, Christopher Byondo, yakiikiridde Obwakabaka bwa Buganda era n'atendereza enteekateeka eno. Nategeeza nga bwe bagenda okulabirira emiti egisimbiddwa. Tugenda kutwala obuvunaanyizibwa ng'eggombolola yaffe. Abaami okujja okulambula ng'omulimu gwe tukoze ki? Gwe tukoze tusobola okulabika nti emiti gyaffe tegifa. Tujjukize bannaffe ate ffennyini nga twetabamu okulabirira omulimu guno. Buyondo avumiridde engeri gavumenti gy'egayaliriddemu okukuuma emiti gy'ekibira ky'amabira, kyagambye nti kikuuma abasirikale kyokka ng'emiti gitemu entakera. Era kitumanyi nti ddala abakuuma amabira ako balina obuvunaanyizibwa ku kibira ekyo. Kubanga bwetuula ekibira kyonna, buli ludda lufulumya ki? Emiti egitemeddwa, embaawo. Ne weebuuza nti ekibira kyaffe kinaasigalawo. Ky'ova olaba nti Buganda yeetuta obuvunaanyizibwa okulabika nti esimba emiti. Shira Naturinda nga yakulira Rotary Club ya Kampala Central alambudde ku nkolagana eriwo n'eddimu lye baliko ery'okusimba emiti, kyokka n'agamba nti y'engeri yokka egenda okuyamba eggwanga okuvvuunuka ekizibu ky'enkyukakyuka mu mbeera y'obudde. Kati tweyanza Obwakabaka kuga nti bakkiriza okupartneringa naffe mu Nyenga ne batuwa abacheyamaani b'eggombolola kuga nti balabirire gino emiti, ate tetukoma kulima miti, tukomawo okulaba gikula. Tusomesa abantu 13 za euro okusimba emiti. Ate leero tutandise ne ochaden eno. Yatwala ekigo kino Father Eriginio Safari atendereza enkola eno n'agamba nti yakuyamba nnyo kitundu kyabwe kubanga emiti egisinze okusimbibwa gya bibala. Naye ate ku luno bagasseeko n'okuba nti emiti gya bibala. Egiyamba obutonde ate naffe ne tujjako ebibala omuntu byetaaga. Stella Nandaula ne Moses Serumaga, BBS Telefine.